Saudi Arabia. Mbuyoze motoka. Bampadeche tizimbe chenkana ambia simbu. Noki simulo kuva kule vesoka. Paka wansi. Negamba chichino. Nonya neka wala jisi kalaba. Ne o nangamba Annette, are you okay? Ne mugamba nze siri okay ya denaka mu. Ne ngamba kati wano mvudde wontya. Ne ngamba kanzije ebintu byange. Mwali mwe chiwala kya ngamba duka ngabwo oli bwana. Eba nakwata ne baga. Oja kuba owomye. Nadduka kabata. Kabata nadduka paka ku polisi. Ntuka ku polisi ngamba nze simanyi ruzungu. Ntandika kwogera Luganda na Lutoro, muntu wale bagendo munonya alumanyo bavunulira bantika ukalakalira nga nkoma we Uganda nga ebintu bya sijja bisobola nga nvayo ekikazi bakita ki Aisa kyali kyatwalira mu kampani ne kingamba yerwache mbere Uganda ne mmanya nti mugenda munonya basajja ne mugamba nawe wazala nyabo twalayo bawala abo boze ku nfudu bakolechi banaze pusi zaabali nabo onawo kiwulireko omukyala mama Afrika waffe sakula nti tuli banna ku nnyo ontwala eri ekizimbe kyenkanambi asinkutamensi mule paka nkikiriza amadaala emmotoka ziri mu kikomera nga musanvu mbunino zikuba olupiira naye nze wane Uganda kyenali manyi nti abasajja be banaze emmotoka awo ne binnema wiiki emu awo nfuna kaddiiru olyanga mama Afrika kano kabalukirawo kanja bankwatira kisawe ntebe nga bankuba nalufenya basi banze mwezi miezi ebiri nga ndiyo ebyo bisera byali alimo kayura amai mama Africa original basi byenze mpewe yanfu wakabata nalufenya bali bazimba yo kalina naguba okuba noro naguba basi banze nechiboko nga kwe batadde ekyo mukisomulungi tebanzi jako ya dene 10 Bansibye empewe nfuye nga banzijayo bazandeta direct nga bantusa wange ngamba neyanziza ne bangamba mucholo gwe ketunaddamu okukwata kuluno ojja kiwulira kati okuvola naguba nkola byenjagala nkola byensobola sagala bya filita sagala byaki ne salo mwana mugamba njagala nga bwendi bwoba tonjagala gwamanyi nakuba ebibala wano kabata abantu ba Uganda bavu nze nave bweru ne sente zange najja na milioni ya 5 akabala ko jogedde mwaka kadde nchaba kusinzanga bichi na joge ebibala teri bale tamanyi mama Afrika nkubisa butisa ati buliko timu mama Afrika atamanyi mama Afrika sente za nakola ngula motoka zange nasokera ku special nga njikuba ke fanani bya mama Afrika nkubisa ku mutaso wasokera ku ki nasokera ku kwa ka special nzira kula umu nganzira kwari ya kawundo katisono olwekyo nga bantu meza nalye bweru nga mpereza sente zange no bamenya kabate byaddala nze bamenya lwakuba abaana baku apwenu kati daguba ewaffe tata wange yaleka yettaka lingi bafumba walaji ono musinika ente weziri amataje gali embuzi jeziri kyalo kiramba nkola byenyi binyumira jaja jali katisono olwekyo nze na ndi mukowu naye bamanyi bangambye nkujjeko message ogiraba awo tomujjako banawo kujja konga abantu bagala biteeka musente kati senga mama Afrika mulala yabadde ayogera yandigambye ogwo mwenge kitamidde kikoze bannange vva ku musinika TikTok engambye mujjeko ndozo omwenge nakana akagirasi okay. TikTok yangambye mujjeko. Simanyi era TikTok yangambye nzijeko Judith Hadi.